My baby girl. This is my daughter. Her name is Navea Mayanja. Pallaso avuddeyo ko n'alaga muwala we omuzungu wali e Canada munnange atugambye nti nno ye muwala we omukulu munnange. Atugambye nti nno ye Navera Mayanja be ngenda okubeera nno nga nkubuulirako ko mu maaso awo kw'ossa ate ne Vinka yabadde wali ku Mary's College wali e Namagunga esayidi eyo. Fik Fameica ye abadde ne gganga ye esayidi eno babadde nga bali mufunamu munnange ate ku by'enkatika esayidi eno. Mwana mulenzi munnange ate Fik Fameica wulira update etambula ku mwana mulenzi oyo esayidi. Kakati nno bampita Jaminati nsinziira ku Jaminati Yogi kansooke nkutegeeze nti nno kasita obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge kw'ossa n'okusubscribinga muganda wange kibeere nga kitambulira ddala munnange ate bulungi nnyo nga bw'okiwulira. Kakati nno nkyekinzeko ko wali ku Pallaso ndabye akatambi kabadde katredinga wali ku mukutu munnange ogwa TikTok esayidi eno. Ku mulundi guno yabadde ku live wali n'alaga munnange wali muwala we omuzungu nga bw'ogezaako okulaba naye kennyini yabadde ali mu byogera munnange ate wali mu katambi. Actually mbadde simumanyi ono omuwala kubanga abaana ba Pallaso mbamanyi mbamanyi naye ono mbadde simumanyi munnange. Kakati nno kansooke munnange nkuweeko ku katambi kano aka Pallaso olabe munnange engeri gye babadde bagoyingamuko crazy nga bw'ogezaako okulaba. How are you, my baby girl? Good. You good? Yeah. Happy to be with me? Yes, I am. Oh, I'm so happy to be with you too. Hello. They're saying hello. You see, they saying I'm joking. They say you're joking. He's not joking. He's not joking. We don't look anything alike. Right? Nah, we do. Don't worry about We that. do. Yeah, we do. We look so alike. My baby girl. This is my daughter. Her name is Navea Mayanja. Actually, you should be the one telling them your name because they might think I'm creating stuff. Huh? My name is Navea Mayanja, and my last legal name is Mayanja. Mayanja, yes. Wali nga bw'olengera ne challenge eyo mwabaddemu mwana muwala oyo Navera Mayanja nga bw'omulaba kw'ossa ne Anna Mayanja muwala wa Chameleone nga bw'ogezaako okulaba bali sayidi eno munnange just babadde bakozeemu kaawe challenge yaabwe babadde bakozeemu challenge eyo nkugambye babadde bagoyinga wali crazy. Obutambi bungi nnyo bwongedde munnange ate okutambula okusaasaana ku mwana mulenzi ono Pallaso ng'akola challenge zino nga aziteeka ku mukutu ogwa TikTok mu luyimba lwe olwa Forever munnange ate olufuuse ensonga okwetooloola. Jjukira nti nno by the way n'oluyimba olulala ndaba nalwo luli mu kutambula nnyo bikyuka kw'ossa na luno munnange ate olwa Forever. By the way ze nnyimba kati Pallaso z'alinawo munnange esayidi eyo. Kaakati nno nja kuba nga nkuwa update yonna enaafaayo naye nga bwe nkoledde vidiyo eno nga akyali wali munnange ate Canada. Katugende mu maaso wali ne mwana muwala munnange ate Vinka Vinka yabaddeko ko wali ku Mary's College wali kyabadde Namagunga munnange ate Old Girls Dinner yabadde munnange ate dinner naye oba kino kye bayita batya muganda wange. Kale nga bw'olaba akatambi ako munnange Kakati nno ng'amaze munnange ate okuvaayo wali, ba student wali muganda wange yabadde ali mu kugenda awo nkugambye ba student ne bamulaga love nga bw'ogezaako okulaba. Y'oyo nno munnange ate nnakyala omuyimbi munnange ate Vinka. Bwe nti bwe mucekinzeeko by the way, jjukira nti nno akyalina munnange ate ky'afumba era ng'oluyimba olupya luli mu kujja munnange ate ku mwana muwala munnange ate omuyimbi Vinka esayidi eyo. Leero bwe nti bwe mucekinzeeko katugende mu maaso wali. Fik Fameica nno amawulire agabadde gagenda mu maaso okutambula ge ga Chameleone naye okubeera nga Chameleone yaggyeyo ekivvulu kye munnange ate n'alaga nti nno alese munnange ate mwana mulenzi ono Fik Fameica naye asobole munnange ate okwaka esayidi eyo ku lunaku olwa concert ye. Jjukira nti nno nga navuddeyoko wali, jjukira nti nno navuddeyoko wali ne nkutegeeza ne nkugamba mu katambi by the way akagetinze viral omukulu Chameleone ng'ali mu kwogera munnange ate ku nsonga ezo ez'omwana mulenzi munnange ate Fik Fameica era nga yamuwadde wali munnange ate drop esayidi eyo. Byatredinze nnyo okwetooloola esayidi eyo. Naye nga wali akatambi kano abadde just ng'ali ne n'abantu be oba giyite gang, wali abantu batera okutambula nabo babadde bafunamuko just ka lunch awo nga bw'ogezaako okulaba. Fresh boy. Nga mmeka mpozi? Obuze bwe naye bwe kusala tatu sala tula Njagala kusala. kulya concert etuuke ng'erabye ebyo. Omusajja egumba. Muzolo nga mmeka? Bana omusajja egumba ali mukulu. DJ Brian nga mmeka sebo? Tuli wana. Lugogo. Wulira tugumba. Edwin nga mmeka sebo? Nga 5 kudigida. Anti kweyagala bweyagazi. Jamani. Manager. Nga 5 September. Tokyusa date, tokyusa date manager. Fresh boy, nyimba genda zikuba zonna wa. Kansooke malo teekayo rice and peas. Okay. Banyonyole bulungi nti nga 5. Sam Chikuma. Ona nga 5 ogenda twambaza. Nga 5. Fik Fameica leero bwe nti bwe mucekinzeeko esayidi eno. Bwe nti bwe nkoze kakasa nti no video ogilikinga kw'ossa n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala.